Olumunafu agamba nti nze Kim Jose ndota nga ndaba embwa enzirugavu nga engoba kitegeeza ki? Ekintu ky'okulota embwa enzirugavu ng'ekugoba mu mbwa zonna yekyasinza obubi okujjako nga kujjako nga yannamaaso nomala nti yabadde yaddungu kubanga neyannamaaso etera kuba nzirugavu kati esobola okuba nti mpewo za kika oba okubaawo ekikyamu kijja okutukako ekyamaanyi embwa enzirugavu yekyasinza obubi mu mbwa zonna n'olwekyo okulota ng'ekugoba tekiba kirungi munnange.